Obudde okumanya Muhoozi biki bya postinga ku mukutu gwe ogwa X omanyi kati yafuuka musajja waffe. Tulina okumanya musajja waffe avuya atya kubanga ekintu kyamutabukako ate engeri gye kiri nti abantu abasinga obungi tebali ku mukutu gwa X nti oba tebasobola kumanya biki ebigenda mu maaso eyo okuleka mpozi nga abatonotono bavuddeyo ne babijjayo kati nga wano ninzija okunnyonnyola nti nange standby generator eri ku kino tolina ng'egyonza kumanyamu kubanga nange olumu simanya okuleka mpozi nga ngenzeeyo ku mukutu gwa X. Kaakati muganda wange Muhoozi Kainerugaba leero bwe tugenda okutunulamu nti kiyingiri ki gyavuyaamu ku mukutu gwe gwa X bwebaka kibwateekayo kubanga munnange awo bwe tugenda okusinziira okuditamininga mu political space ani asaanidde n'ani atasaanidde obutakulwisa Muhoozi Kainerugaba oba kansooke nkulamuseeko ndowooza kasinaba kubeera nga neeyongerayo nsooke nkulamuseeko oli otya gyebaliko gyonna gy'otuusaako engalo gyendi nnyo mu mikwesese nange nga bulijjo emimuli n'emiwogo jjo awo tebali kubuuza tugivuunyuula vakedo yakyali omutono tannaba kwengera kugamba bukyali butono bukula musana gwakira ddala muganda wange wano era munnange ndi mu kisiibo kino by the way abasobola okuyambako ku basiibi musobola okubayambako kuba babaawo wano mu mikwesese buli kawungeezi basalako nti Magaribi bagisaalira wano kakati olwo ne beeyongerayo ate paka ddaaku ate bakeere ku nkya basiibi kale kwegamba waliwo byenkwasaganya wano era nga bo bakimanyiira bwe bati ate nga tusobola kubeegobako nali guno omulundi sire ready era nga kaŋŋambe amazima ekituufu nga njagala kwebuzaabuza naye nagenda okutunulamu abasajja bange nga ndaba gwe Ssuubi nga nze Ssuubi ate gwe basuubiramu essuubi gyeriri nga naye ali awo bw'atyo kale kwe kusaba nti gwe naasobodde munnange osobola okuyambako ate eggwanga lyaffe lyetaaga okusabira ebyaddala lyo lyetaaga okusabira ebyaddala waliwo yabadde ambuuza nti amannya ki agali ku nnamba ezo z'otuwa emu esembyayo 7 endala esembyayo 15 weeziri awo ekyalibadde kikulu ennamba ezo ziri ku WhatsApp jangu wano omessaging omubuuze mannya ki ennamba ezo mwe ziri then njaga kuwa kitegeeza oba oli serious then nga nkuwa amannya ng'oteekako kikulu nnyo era mwebale nnyo. Kaakati munnange mu bufunze tugenda kulaba Muhoozi yabutubuulidde abantu be yaakatta era nga mwennyamivu nnyo alaba batono nnyo be yaakatta batono n'agamba ayagala kubeerako nga taata we anko we Kagame oba Kagame yaakatta oba bameka bannange simanyi kubanga yagamba tanaba ayagala naye abeereko nga kita anko we ndowooza bwe babeereyo nga beenyumiza gwe omanyi be naakatta abukadde buna muganda wange kakati era munnange bw'atyo n'atuka okwegerera Trump akomyewo obuyambi obwa AIDS obuyambi okuyamba kuba siriimu abantu era munnange bwe batyo byonna ebyo nga babikomentingako mu ngeri yaabwe. Kakati Sseggona naye yabaddeko engeri ensonga zayogera ku Muhoozi ono n'ebyanyima emabegakaawo yeegaana birth certificate eyajja ku mutimbagano yasafiisinga ku mutimbagano naga asinze nabitaddeyo naye era munnange wali omu kati wabula muliro. Kakati Muhoozi n'abakyala b'e Kenya muganda wange kyala b'e Kenya tugamba anyway naye ate era munnange ne amawulire agamuwandiikako okubeera gamwogerako nga Brat omwana omwonoonefu eyayonooneka gwe baayonoona gwe baakuza n'ekyejo n'abalabula kikyamuluma Nobert Mao bw'atyo naye ng'atunulira Muhoozi byawandiika n'agamba bannange ate Lawyer Mabirizi ye nga bulijjo n'atekinga advantage tetumanyi oba
bamuplanting obuplantinzi agenda aloopa emisango nga Muhoozi alaba ebintu bimususeeko byayogera. Kale tetumanyi naye bannayuganda mu community section bino byonna bubagamba omusajja abeera amaze okuwunya mu ndeku. Baga nti abeera amaze okuwunya mu ndeku. Kakati awo tetumanyi kuba yagamba nti ye kati ali presenting abatamiivu bwe bwene bwe yamugamba nti waddangira. Yagamba nti ye kale nze kanywe kangunye gunkwate n'ebigere kanda wange. Kale munnange Hillside View Apartments, ntegeeza Hillside View Apartments waliko Kasozi Jjanyo kulinaana Church Ntebe Road. Balina apartments ezirimu buli kimu. Eddiiro lirimu buli kimu, eddiiro setting, entebe ennungi, TV, music system ennungi, ekiyungu bw'otuukayo gaasi mwali, buli kimu mwekiri. Gwe n'oba oyagala kukola bakery awo, njagala kukola bakery, njagala kubeera nga mbeekingayo ku migaati wano tulye, party yaffe, tulina party, house party, nga wapangisaawo kyentegeeza. Tebagenda kugaana muganda nkugenda kukola emigaati gye ekiyungu kirimu buli kimu kyentegeeza. Kakati olwo ebisenge ebisukka mu kimu, eminaabiro ebinyirira, amasannyalaze tegavaako kubanga bino Uganda amasannyalaze gabeera gavaako. Era obwedde andi wano njagala kubaako abyenkutuusaako naye amasannyalaze gaganganya muganda wange geteganganya. Tugulaba nga olumu olaba nteekayo emboozi kiro nnyo, obudde bwakumakya ogamba Uganda talagi lwaki atakostinga esaawa zino kubanga amasannyalaze wembeera ngafunidde. Kakati olwo kosa ne wifi ya bwereere, security gulugulu. Ate munnange gwe wenna katugeze obuukizi oli wabweru wa Uganda, tax oba katukiyite tutya, tugambe emmotoka ejja kubaawo ey'obuyonjo ng'ekulinze wali ku kisaawe Entebbe. Balina emmotoka esobola okukunonawo n'ekutwala kasoba nga wabuukinga nabo ku Hillside View Apartments. Timo Property Consultants Limited nabo weebali era gwayagala ebikwatagana ku ttaka, ennamba zaabwe bwe ziri awo okukosa n'omusawo waffe omukugu atali talented oba omwagala, ennamba weeziri wano. Gwe just ennamba zange nga bw'ozimanyi, esembyayo 73 endala esembyayo 15. Yangu just osabe ennamba y'omusawo oleme kufuna birwadde. Alright. Kakati tuli ku Muhoozi Kairi Lugaba ssebo ku mukutu gwe ogwa X. Biki ebiriyo ono ino yayokya dda kyabayita okwokya. Tebayita okwokya era gwe bw'owulira ng'omuntu awagira byayogera kati gwemanya nti tutandise okubeera nga kati tugurupinga. Ekisooka twagala okulaba bannayuganda bennyini bebaliwa n'abo abakimanyi nti nno ba encroachinga on other people's buli kimu, rights, land, power n'ebirala byonna kwegamba babyebudamyako bwebudamya era they will be kicked out one day. Alright, kakati munnange Muhoozi nga akatutema naku zimwezi za lindo za 28 mbaseera bidde yakatutema omwezi ogwokubiri ku mukutu ogwa X ng'agamba nti nno alina kyayita terrible performance nga bw'onoogamba bannange naalibadde kati essaawa zino bwe mba nga ndi musuubuzi naalibadde kakati naakatunda ebintu bwe biti naye olaba naakatundayo just katugeze watermelon 3 zokka kesaawa zino naalibadde kati natunda dda watermelon ng'emitwalo n'emitwalo oba watermelon wakiri 13,000 mu wiiki eno nentundyeyo watermelon just 2 zokka. Kati Muhoozi naye okutta abantu akiraba bw'atyo agamba yakatta ye bayita abalabe ba enemies yakatta mbu batono nnyo era ekyo kimwennyamiza mu mutima n'alabira ddala nga yerabanga failure kubanga yakatta batono. Kati bwe tuba twogera kube yakatta ba enemies kubanga jjukira nti yatugamba nti nuupu yonna agenda gisaanyaawo ate nga twavira ddala mu kalulu eri nga bagamba nti bagenda kusaanyaawo bonna gurupu ya Kyagulanyi. Kati abaana bonna babadde nga bajja bafa, tetumanyi oba babadde nga bajja bakuba amasasi wano oba tetumanyi kubanga tetumanyi lwaki investigations tezirina bwe zaatuuka.
babiriga bakirumira bantu tukyabanja kubanga be bali mu intelligence ate nga yatugamba Muhoozi nti ye amanyi buli kimwe kigenda mu maaso talina kyatamanyi teri kigenda mu maaso nga talina kyama gamba nabeerawo nga talina kyata ti buli kimwe akimanyi era yakipulaninga Mukama Katonda kali kwegamba ebyo byonna byonna munnange bibaddengawo ebigenda mu maaso tulabye bakirumira battibwa abaani bonna battibwa bibibanga byebimu ku bigenda mu maaso mu Uganda kitegeeza Muhoozi abimanyi kubanga yagamba tewali kigenda mu maaso nga tamanyi ate tewali kye bakola nga tebamaze kumwebuuzaako era awo wava munnange endowooza egamba nti Museveni ayinza okuba nga eggwanga lino alifugako katono ka percentage katono Muhoozi yali mu mitambo kakati munnange mbadde ngenda kugamba bingi nnyo kubanga twagala tubiyiteyitemu ebyo nabyo biveewo kuba bingi nereero akyateekayo njumba sinnalaba ebipya kubanga bino nabikebeddeko kwemabigakaawo naye kakati ayinza okuba ataddeyo ebirala kakati munnange kangeze kubiyitamu kipayipayi wano tuleme kubeera nga tumala obudde kakati munnange ono ye Uganda Chief of Defence Forces General Muhoozi Kainerugaba era munnange bw'atyo yazzeemu okubeera ng'ateekayo controversial messages ze ku social media bw'atyo munnange Muhoozi nga bekutegeezezza nokunyumezi z'abadde 28 bino ndaba biri ku date ya 28 Muhoozi n'atandika okubeera ng'atutegeeza ku mukutu gwe ogwa X era statement gye yakoze yashookinza abantu yagambye nti mu military career ye kasookedde ng'ayingira obusirikale mbu aperforminze poorly akoze bubi nnyo era mbu ye bw'aba atunulamu alaba yakatta abantu just emitwalo 3 gyokka abalabe be bayita abalabe be kubanga n'aba opposition n'abalabe be kati n'abafudde babasiba agattako yaba akimanyi emitwalo 3 gyokka ye yakatera naga nti terrible performance what a terrible performance mbu ayagala kukola kutta abantu oba oliawo abasinga kuba anko we afande Paul Kagame kitegeeza Kagame yabuulira dda Muhoozi abantu be yakatta yamubuulira dda abantu be yakatta munnange era Muhoozi y'omu bw'atyo nga atunnyonnyola ku biki beyandibadde ayagala bibeerewo kakati mu ngeri yamukalukalu tajja busira Muhoozi yatuuse n'agamba nti ayagala Trump aliconsideringe okusalawo kwe ba decision ye era bw'atyo ng'apulidinga Donald Trump apulidinga ne Donald Trump on behalf of Uganda AIDS patients ayagala nti Trump yakube mutima akumyewo obuyambi naye munnange byonna mu kubyogera jjukira Trump yawa ennaku 9 tezinaba kubeera nga ziggwako yadde minisita owa health Ruth Acheng yatukakasizza n'atugamba nti bannayuganda tebeetaaga kubeera nga beeraliikirira ku ddagala lya HIV AIDS nti balina alternatives bali mu kuseekinga other alternatives naye bannayuganda baga nti eddagala balikola wano ate lwaki mwegayirira mugamba mwatugamba mwemalirira era nga bakakasa nti munnange Muhoozi ebyo byonna obyogera naye Donald Trump munnange ajja kukugamba nti mulina kutuwa mafuta kakati bwe mwagala ofuuka ba beggars mwagala okutwabulinga economy ya America already bagamba nti yakosebwa kubanga kireka ndoza yekawifube okubeera nga tulaba Trump byayogera Ukraine n'ebirala noza balina kye baagala okuziba ekituli kyesinanoonyerezaako nnyo naye era nga abantu bagamba nti mwatugamba mwesobola mutulageeko kyekiseera mutulageeko era munnange era sente bamugamba Muhoozi nti ze yali badde agulamu Manchester United Football Club buzimala bumaze okubeera nga bakola pharmaceutical company wano esobola okubeera nga ekola eddagala era siriimu ate nga munnange bagamba nti eddagala balikola wano
nakupulira quality chemicals wane katuli baga nti balikola era balitunda ne wabweru w'eggwanga bali exportinga naye kiki ekigenda mu maaso wane Uganda Mukama Katonda kale munnange oba oli awo Uganda nti kyekiseera nayo nga era bwe batera okubeera nga bakyogera nti twali badde kati tubeera ki emyaka gigendo gye mufugidde Uganda emyaka girigenda mu 4 nti tetulaba kubeera nga tweyimirizaawo ate nga mwogera ku Africa yonna ne Uganda ekyabalemi muli ku ki abachwezi muli mu kubeginga Trump lwaki abachwezi mu beginga Trump lwaki mumufukaamirira nti osobola okukola birthday zonna n'ozisaasaanya mu Uganda wonna naye ate oli mu kwegayirira Trump kale kwegamba abantu bwe batyo nga baanukula Muhoozi mu ngeri nnyingi nnyo naye nga bwe twagala okudduka emisinde tetwagala kubeera nga tulwawo ku nsonga emu kakati MP Sseggona naye avuddeyo n'abulastinga Muhoozi Kainerugaba ku posti ye gye yateekayo emabegakaawo nga agamba nti bannayuganda balina okulondawo wakati w'amateeka n'endowooza emotions nti bannayuganda balina okulondawo wakati w'amateeka n'endowooza mutambulire ku ndowooza za muntu oba amateeka Muhoozi kyategeeza kakati Honorable Lubega Sseggona bw'atyo munnange nga naye ayambalira Muhoozi oluvannyuma lw'okubeera nti nno Muhoozi yakuba omulanga kugamba nga yeebuuza ku bannayuganda nga yabibuuzako luli nti njagala musalewo Besigye tumutte oba tumusonyiwe kati era bw'atyo nga amaze okubeera nga akyajinga kati awo ali ku laptop ye wena waaba yeesibidde wabweru nga SFC ekuuma bw'atyo nga ggulawo ng'atandika okubeera nga aweereza obubaka eri bannayuganda nti oba baagala kubeera nga bafugibwa mateeka rule of law oba emotions endowooza z'abantu kati nga ye bw'anaakeera ku nkya n'agamba nti kino sikyagala Ssenyini n'agamba kino saagala kino nkyagala kino sikyagala bw'aba anyiize awo musajja ayogera Luswayiri lwokka baatugamba sitasa abayogera Luswayiri wewe wacha kati bw'aba omusanyufu awo lwakozesa Oluzungu oba n'Olunyankulu oba oli awo oba n'Olunyarwanda oba kwezo zonna lwaga lwakozesa kwezo n'Oluganda alukozesa kakati munnange Muhoozi yataddeyo nti tulina okulonda tulina okusalawo kagamba okusalawo tusalewo we must choose oba twagala tugavaningibwe mateeka oba emotions mateeka oba ndowooza era endowooza nkugambye zivaalinga omuntu ayinza okuba ali mu mudu yakunyiiga omuntu ayinza okuba nga ali mu mudu yawayasenga alindiridde kati nga byomugamba tabitegeera bamusuubiza ali awo nzija ng'ali awo yeetegese nga bw'omugambo wange jeno ate waliwo nti ndeka naawe ndeka nyenda kugira kale mugende mukole bw'omuwe papula okusayininga asayininga busayinizita mugende kumbe byasayininga ko temukola ki temubimanyi asayininga ku kirombe kya gold mu kitwale naye nga tategedde nga bali bamutezi butezi mukazi kitegeera naye amateeka bwe gaba nga ate go gejja ne gekiikawo bajja gamba mu ngeri ki kyajja kitya tekati ya agamba bannayuganda naye bo baprefaringa ndowooza emotions kubanga ye yagamba bannakenya mumujjukire yagamba bannakenya nti mmwe muli ku rule of law naye very soon mugenda kulaba nti revolution eno waffe yeekola era nammwe mujja kuba mukikakasa okitegedde kitegeeza rule of law yesi gyagenderako era mubiraba wano ndowooza kooti esazeewo nedda eki kooti masho erina okubaawo kakati njagala mukimanye nga bwe mputegezezza nti bw'oba otamidde emotions zo zibeera different bw'oba onyweddemu ku mwenge zibeera different bw'oba onyiize era ziba different
bw'oba onyize ziba different ate ne bw'oba osanyuse ziba different kati bigambo bya Sseggona ebyo agamba nti bw'oba otamidde ng'owunyiza mu ndekooti era abamu bagamba kangukunywere kakati munakkiriza bagutunywere mbuuza mmwe musajja agutunywere kakati munnange era nga comments zo zino zirabika ziri zolekezeddwa Muhoozi Kainerugaba ku bubaka bw'ateeka ku mukutu gwe ogwa ku mikutu gye agya social media era nga bannayuganda bangi babadde nga bajja babyogerako mu ngeri ey'okwewuunya nti omusajja waffe abeera abadde ki lwaki ddala aba yeeyisa mu ngeri efaanaganako bwetyo musajja wammwe standby generator si musajja waffe musajja wammwe olwoyo ye wammwe twamubalekera wammwe mumumanyi azaala ekibi kakati munnange tubadde tuli awo ne wabaawo birth certificate mabegako awo era bino byaliwo ndowooza wano lumu naku z'omwezi lumu I think March leero naku z'omwezi awe wati awo kakati ng'obubaka bujja munnange birth certificate bwetyo eya Muhoozi ng'egisapu esinga ku mikutu birth certificate naye nga bwentera okubagamba nti walimu kati wabula muliro kakati Winnie Byanyima munnange nga bakimuteekako nti yaleese birth certificate eyo mukyala wa Dr. Kiiza Besigye Kifeefe n'abyegaana n'agamba bannange nze any involvement in circulating of an alleged birth certificate of Muhoozi Kainerugaba I distance myself from that. Okay, naffe tugaa kimuteekako naye kati birth certificate ebe emaze okubeera ng'ejja era munnange nga emaze okubeera ng'egweyinga viral nga etutegeeza nti Muhoozi yazaalibwa mu kitundu ekiyitibwa Loitokitoki oyo ensonga lwaki asibanya aba TikTok kuba kifaanaganamu ne TikTok Loitokitok General Hospital wali e Kenya 1974 era nga eraga kwegamba abazadde banjawulo kwabo ate betukola ki betumanyi wewali nekinyusaawo ng'eraga abazadde banjawulo kwabo betukola ki betumanyi kakati munnange ate waliwo eri bwa Tanzania kakati kitegeeza nti awo wabaawo diverse stories ku nsonga z'obuzaale bwa Muhoozi naye si kikulu nnyo kubanga ne Muhoozi kennyini ng'era bw'ogenda okulaba mu maaso awo ayogera ku bakyala ab'e Kenya era nga bagamba nti amazzi gakulukutira gye gali gakulukutidde muganda wange kubanga Muhoozi ayogera bitono nnyo ku Tanzania bitono naye asinga kwogera ku bya Kenya kakati munnange kugambye nti eno birth certificate document eno ya birth certificate bwetyo nyesatulatinga ku mitimbagano wonna nga taata wa Muhoozi Yoweri Kaguta lutabasirwa Yoweri lutabasirwa era nga eraga nti ono Munyarwanda munansi wa Rwanda akolera mu Uganda ate nga maama we bamu-identifyinga nga Hope Lwaheru okuva e Burahya wano mu Uganda. Birth certificate kati olwo etunnyonnyola kakati munnange nga bimaze okubeera nga biriikinga nitandika okubeera nga twebuuza ekituufu kyekiriwa. Bazadde ba Muhoozi abatuufu be baani? Yazaalibwawa ng'omuchwezi yazaalibwawa? Nye bintu by'ekichwezi bibuzaabuza. Kakati munnange Winnie Byanyima nga amaze okubeera nga agiraba era nga abantu bagamba nti yagikoze eki yagitaddeyo obeera babaddeyo munnange n'agamba nti n'avaayo Winnie Byanyima
okubeera nga arefutinga allegations ezo era ng'agamba nti ebyo si byange nze sinaba kubeera nga neenyigirako era n'agamba nti nze sirina yadde n'akakwate ku dokumenti ezo. Kale munnange ng'era bwe bagamba nti katugeze singa abadde yasirika busirisi oba yasirise busirisi tewali baddewo speculations ennyingi nnyo surrounding her supposed connection to the controversial leak. Naye bo nno abantu nga tebakitwala lightly nga bagamba kiraka Winnie Byanyima alina kyamanyi ku bazadde ba Muhoozi abatuufu kubanga Muhoozi alina obusungu bungi bayithabe ku nsonga eyo bwe yagamba nti nno ayagala kufuuka president wa Uganda buli kirabo kyayinza okuwa maama we mwe muyinza okubanga mwakitwala lightly. Naye nze nabagamba kale nze nakiraba bwe nti being nti kibi okuba nti maama we taliiwo maama we waddala kibi nnyo naye kwegamba omwana bw'akula naddala nga tamanyi kati bw'akimanya late ate n'amanyi oba the truth surrounding oba okufa kwa maama we ebyaliwo bye tutamanyi naye nga awo waliwo story nene nnyo abantu bangi boogera bingi ku nsonga eyo. Kati kitegeeza alina obusungu ku mutima era bwe tuba twogera kati bw'aba ayogera ku bantu be yaakatta biki ayinza okuba ng'agamba nti nammwe mulina okugoberera. Maisha Kazulu mujjukira maama we bwe yafa yamuziika n'abantu bayitirivu nnyo kakati munnange ebiseera ebisinga obungi waliwo omuntu omwe yagambye nti ne Jesus bwe yagamba nti mbu mwana wa Katonda nti abantu balabika okubeera nga babuusa mpaka Holy Spirit bwe yakonfaminga. Kakati Winnie Byanyima nga balinga bagamba nti oba naye alina engeri gyakola ki gyakonfaminga bo bakiteeka ku Winnie Byanyima naye kale documents katugambe documents yonna gye zaavudde. Kale munnange bwe batyo nga bamugamba kubanga gyebuvuddeko yagenda contesting Kenya ekubwa MP era nga bamugamba munnange ddayo contesting Kenya kuba MP bingi nnyo abantu bye bamugamba ku mutimbagano era bw'ogendawo buli omu amugamba bibi ebimu bana bibi nnyo kwegamba bye bamugamba. Abamu bagamba nti no certificate fabricated bagigeta bugesi naye munnange ewali omukka tewabula muliro tewali nnyo kyamaanyi kyetuyinza kukibeera nga tukyongerako. Kakati munnange era ku nsonga z'Ekkinya era kati awo bwe tuli ku Kenya lwaki Muhoozi abeera ayogera nnyo ku Kenya eno nga bwe nkugambye nti amazzi gakulukuta gye gali gakulukutidde muganda wange. Kati Muhoozi kayina olugaba era mu bubaka bwe ku mukutu gwe gwa X bw'atyo ng'avaayo yeewaana agamba nti abakyala b'e Kenya babeera bamuloota Muhoozi bamuloota kuki bamutenda ti muzibu nnyo alina yingini enzibu kubanga nange kakati munnange tuli kujje ne Muhoozi kayini lugaba bw'atyo era nga akola series of statements about Kenyan men and women kugamba awaana abakyala b'e Kenya ate n'ajovuna abasajja. Bino ne byaza oluvannyuma lw'olupapula lw'e Kenya okubeera nga twamuwandiiseeko ku front page era nga kyamunyiizeza nnyo. Kati bw'atyo nakkira omutimbagano n'agamba nti nteddeko obubaka bungi nnyo era in particular yabadde asuggestinga nti abakyala b'e Kenya babeera bamuloota buli kaseera. Kati ate abasajja b'e Kenya bw'atyo n'abeera nga yabajovunye. Kakati munnange mu kujovuna ffe nga tutunula jjukira nti ebintu bino tugezaako okubeera nga tubigeraageranya ku ebyo ebiriwo ebyaliwo n'ebyo ebikola ki ebirijja. Kati olwo tunoonya obukakafu ffe tukuwulira ng'oyogera omanyi oyinza okuba ng'oli mulimba nnyo. Nabagamba nti bw'oba oyagala okuwulira okutegeera amazima
ku muntu yena gwe naye gwe wuliriza muwulirize omukwotinge onootinge tomala gaweera okuwuliriza bibuuzi wabula gwe wuliriza nga anyumya buli bwakunyumiza nootinga wanaga akozesa phrase bweti agambye bwati ate wali kubanga abantu abamu bamanyi okubeera nga boogerera mu bantu abalala ate nga bebabikola byebakunyumiza waliwo abantu abamu nga banyumya nnyo emboozi naddala bali talkative asobola okunyumiza ekintu nga akunyumiza katugeze gwe omukyala ampuliriza oba omwami ampuliriza nti bbaawe ayinza okuba abadde mu bwenzi oba mukyala we kati akunyumiza nga alinga akunyumiza mukwano gwe gye yabadde mu bwenzi kumbe ye yabaddeyo kati munootinga nnyo ebintu ebyo psychologically mujja kutegeera nti amazima gabeera awo wenyini awo kumpi awo lwakuba nti gabeera geekwese wansi w'obulimba kitegeera bagashuga kootinga bateekako kwegamba ka kooti bo ne beteeka mu bifo ebirungi kati abantu abalala be bateekawo nga basubjects abalala ne babateeka mu bifo ebibi kati bali ono eyakoze ekikolobero n'abeera ng'akiteekako bali era y'ensonga lwaki okiraba nti wano ne NRM government ebyokutulugunya abantu ebiteeka ku noopu example gye nnyinza okukuwa gy'oyinza okutegeererako amangu nti ebiteeka ku noopu okitegeera muhozi bw'abanga ayogera ku kitaawe byamutumye okukola ebikolobero amwogerako nga Jesus I will ask my Jesus ndowooza okitegeera aba ategeeza kitaawe ye gw'ayita Jesus kakati munnange muhozi munnange bw'atyo ng'abakira abasajja b'ekkinya amaze okubeera nga nti abakyala b'ekkinya bamukaabira kitegeeza nti yalaba asinga abasajja b'ekkinya bonna era ng'agamba nti ennyindo zaabwe ziraga mbu obunafu mu bedroom matters mu ennyindo z'abasajja ab'ekkinya mbu ziraga obunafu mu nsonga z'ekisenge kakati ye muhoozi anti mbu bagamba waliwo omuntu omu by the way era ku mukutu gwa X yagambye nti abasajja mbu abalina ennyindo empanvu mbu ennyindo ye determininga performance y'omu buliri mbu omuntu alina ennyindo empanvu mbu aba ashootinga higher mbu kati abalina ennyindo ennyimpi mbu babeera banafu mu buliri kati ekyo nina okubeera ng'ate ngenda kukola research ku ekyo kati njikole ntya kubanga omusezi yannemayo okufuna ge mazima ayagala nfuna omusezi mukole ku interview omusezi yambula naye naagala nnyo ofuna omusezi mukoleko interview ng'ekitambo kwekiri naye muganda wange ekyo kikyagaanye nkoze bingi n'ekyo kikyagaanye naye kakati ate n'ekyo nakyo nina okinoonyerezako naye nsuubira okubanga ekyo g'amazima nja kugafuna era nina okugategeera kati muhoozi gw'atongaga nti abasajja bano ab'ekkinya balina ennyindo nnyimpi tebamalako ye muhoozi balina ennyindo empanvu bamalako kwegamba ye amalako muhoozi mbw amalako naye kisoboka kubanga era sitoole ye bwe tugenda sayidi yeeyo muganda wange bw'oleka waliwo akaseera Andrew Mwenda bwe yajja okubeera ng'akamalinga ebintu ebyo byaliwo by the way mujjukira mu biseera Shiba bwe yagambira omusajja yabadde agenda bagamba nti yabadde muhoozi ate yabadde Andrew Mwenda mujjukira nnyo ebisitoole ebyo byali ku social media naye Andrew Mwenda yayingirawo mangu okubeera ng'akola ki ate Andrew Mwenda tumumanyi musajja waaki mbwa ya gondi eba ejja okuboggola akaseera ng'okuboggola omanya erina kyekola ki kyebikkirira naye ebyo munayo byatuyitako tetwafuna mukisa gumanya kubanga naye Shiba teyalivuddeyo okubeera ng'agamba kyalibadde kizibu nnyo kyali wawaza nnyo amatu ayinza okuba n'essaawa zino tekyayimba nga kaari yayi baagikola ki baagiteberako ettaka naye ebyo byonna byali mu kuteebereza buteebereza tetwategeera mazima naye nga ekibozi kyaliwo ababimanyi mubimanyi nti Shiba yagenda kuyimba ku mukolo ogumu abali mu mmotoka ye omukulu omu najja n'amutogaatoga ng'ayagala kujjula mu mukulu omu ate nga bagamba yali munene nnyo ani omunene nnyo wano ate Andrew Mwenda n'ayingirawo mangu kakati ebyo kibi nnyo kubanga tetwamanya buli omu yali ayogera kiki kati sabigenda ku mutimbagano gundi kakati munnange bw'atera muhoozi ng'amaze okubeera nga alaganga bwa abakyala b'ekkinya bye bamutendereza okubeera nti muzibu nnyo mu buliri ate abasajja b'ekkinya banafu nnyo kubanga ennyindo zaabwe ziraga nti banafu kakati n'amaliriza nga adikiriyalinze omukwano gwe eri eggwanga erya Kenya olitiza awantu kagamba ng'alaga nti ayagala nnyo eggwanga erya Kenya era yayogera ku kuliwamba mujjukira weeks bbiri nsobola okuliwamba
kiraba alinga alabanga eriri kitegeeza nti twogera ku kije baamuzaalira erinnya ly'eddwaliro lye baamuzimayalo Lokibiki Lokitokio Hospital. Kakati era bwatu n'ategeeza nti ayinza n'okwesimbawo kuba MP mu Parliament wali ya Kenya. Ayinza okwesimbawo kuba MP e Kenya. Kale abantu era ne bamwambalira ku mutimbagano era nga bagamba nti bw'okomperanga Muhoozi n'abaana babakulembeza abalala ababadde bafuma presidents wano e Uganda, Muhoozi olemwa era munnange wano wadde omuntu yatukakasiza nti ennyindo yeeraga omuntu ashutinga beta mu bigambo bya wayase kati Muhoozi nti ennyindo ge gye empanvu mbu ashutinga beta kugamba nnume ya lulyo Muhoozi ali awo mu mukyali awo. Kakati munnange bo nga balowooza nti omusajja ono ayinza okuba nga alina byakozesa ebimuleetera okubeera nga oli awo ayogera byayogera. Kakati munnange bwe batyo abamu nga bagamba nti Muhoozi okwogera bino mbu abikozesa kwegamba kwagala kufuna views, mbu kwagala kubeera popular, mbu wayagala okuyitira bamumanye nnyo abantu mbu ensi yonna emutegeere, mbu ensi yonna ekole ki emutegeere, mbu yensonga lwaki ayogera ebintu ebifaanaganako bwe bityo omuntu mbwate bwe badde agamba. Naye kale era Muhoozi ku nsonga y'emu era ekyamuviiriddeko kubeera ng'ayogera ebigambo ebyo okujerega abasajja b'e Kenya n'abeera ng'ate abakyala b'e Kenya alaga nti bamufiirako lwabadde olupapula lw'amawulire. Era Muhoozi yeeweze n'agamba nti olupapula luno nnyinira omusajja yagambye nti ono taligenda kukola yadde n'ekikumi mu ggwanga lyange ya Uganda, taligenda kukola yadde n'ekikumi, mumpita mutya Burat, mumpita mutya. Kakati munnange Muhoozi jjukira olupapula luno lwamutuuma erinnya Foster Burat. Kakati awo munnange Muhoozi nga amaze kubeera ng'asoma article eno naye nadda ku mukutu gwe gwa Twitter n'agamba nti kale nange sirigenda kubakkiriza kujja kukola ssente wano olupapula terulugenda kukola ssente, kitegeeza nti bwe luba nga babadde baluleeta wano taligenda kubeera ng'alukkiriza. Era olupapula luno twakitegeddeko nti olupapula lwa mutabani we yali pulezidenti wa Kenya Daniel Arap Moi, era nga mutabani we ono ye Gideon Moi, kitegeeza nti naye first son oba yaliko first son e Kenya Gideon Moi. Kati ndoza bw'atunuulira munne eno e Uganda byayogera agamba kiki kino. Kakati munnange kitegeeza nti abo banene n'abanene era naye gwagezaako okwanganga wali munene, kitegeeza nti byonna State House bikyapa ne mwene yalwa mu buyinza, kitegeeza byonna yabiyitamu. Ate ye munnange ekinjawulo ekiriwo tebabufuula busika, teyasikira ntebe ya kitaawe nga Muhoozi bwagezaako kubeera nga akola. Ndowooza ensonga kyamuyita Foster Burat. Abantu ne bawa opinions zaabwe okusinziira munnange ku nsonga eyo. Kakati bw'atyo Muhoozi yagambye nti Uganda eyinza okukonsideringa okubeera ng'ebaaninga olupapula luno, era n'agamba nti bagenda kuba bwe batyo bakikonsideringa, era ono tagenda kukola kasente konna wano mu Uganda. Tagenda kubeera nga akola kasente konna wano mu Uganda. Bannakenya n'abantu abalala bwe batyo ne bava ne bakivumira nga bagamba nti kino kirinnyirira eddembe lya free speech. Kirinyirira eddembe lya freedom of speech lina okubeera protected, era okugezaako okulimitinga ability abantu okuexpressinga opinions zaabwe endowooza zaabwe okuwa endowooza zaabwe. Kino tekigenda kubeera nga kikkirizibwa, tekigenda kubeera nga kikkirizibwa. Kakati munnange waliwo omuntu omwe yagambye yataddeko statement kansome mu luzungu, yagambye but this Museveni idiot
cannot rule Uganda even a month. Nti kankireke bwatu bwe yakinyonnyodde nkisomye busomi kati nze nsomye ki yakoze kyagamire kakati okay eyo tuveeyo tweyongere pa tuli ku nsonga za Muhoozi tunaamaliriza ddi tetwagala mboozi yaffe kuwanvu wannyo kuba abamu bagamba oyo nonsense naye kikulu nnyo okubeera nga mubimanya kubanga biri ku mukutu gwa Twitter ate abantu ogwa X bangi tebagendayo kati tubadde tukyali awo Norbert Mao bwatyo najja nagamba ye talowooza nti Museveni Muhoozi ebintu byayogera oba engeri gyayogeramu nti kisobola okubeera nti ate kiwa abantu abalala okubeera nga nabo bakozesa olulimi olwo olw'ereckless olw'ekiragajjavu nti Muhoozi bw'okuba ayogeza bulagajjavu tekiwa ddembe balala nabo okwogeza bulagajjavu mbu Norbert Mao era yabadde mu interview eya ne DW kati Minister of Justice and Constitutional Affairs Norbert Mao bw'atyo n'ayogera ku social media posts ezikolebwa Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Forces era nga ye mutabani wa General Museveni. Kati Mao bw'atyo yagambye nti engeri Muhoozi gy'akommunicatingamu tesobola kuleetera ate kitesande kubeera ng'ereetera abantu abalala okubeera nga bakozesa olulimi olw'ekiragajjavu bwe lutyo. Era bw'atyo n'agamba nti Muhoozi atera okukola statements ku mukutu gwe ogwa X kino munnange tekijustifyinga similar behavior from others. Yagambye nti I don't think just because the Chief of Defence Forces who is the President's son talks the way he talks is a justification for others to also use a reckless language. Kati bwe yabuuziddwa ku ebyo Muhoozi byayogera naddala ebyo kati nga okuteeka abantu ku kalabba Mao yagambye nti statements ng'ezo tezikkirizibwa oba ziri unacceptable era nayongezeko n'agamba nti ogwo mulimu gwa General Museveni okuhandlinga issues ezo bwaddene ligambwako nnyiniryo nti ogwo mulimu gwa General Museveni okubeera ng'akwasaganya ensonga ezo bayagala nti ye talowooza nti munnange kino kikkirizibwa omuntu okulangirira nga bw'agenda okubeera ng'ateeka abantu kalabba era n'agamba nti munnange of course Chief of Defence Forces okubeera nga alangirira nti omuntu alina okubeera nga ateekebwa kalabba tekikkirizibwa. General Museveni yalina okudiiringa n'ensonga eyo. General Museveni yalina okubeera nga adiiringa n'ensonga eyo. Kale bw'atyo n'abeera ng'agamba nti constitutional law constitution wamu n'amateeka nti gaapulayinga ku buli muntu yenna. Gaapulayinga ku buli muntu yenna teri muntu gwe tuyinza okutwala nga ali exception. Kwegamba yenga n'antagambwako nga bwe kiri kati essaawa eno. Mu kumaliriza looya Male Mabirizi bw'atyo ng'ate tawalawala Muhoozi yogayuga mu kooti era nga omusango gwe yataddeyo misconduct and disobedience okwasaganya ebintu mu bukyamu ate n'obujeemu bwe mba ndowooza ngezezaako kikumenyeramenyeramu. Kakati munnange bw'atyo bino yabitadde lwakaali era nga kooti newa summons ne bayita Muhoozi Kainerugaba ono nga serving officer mu majja ga UPDF n'omumanyi bulungi nnyo CDF okujja okwebuuzaako ku misango egyo. Era munnange nga kusinziira ku Hassan Male Mabirizi ye agamba nti mu bibuuzo bino ebingi bye baagala okubeera nga babuuza Muhoozi alina okubeera ng'abuuzibwa ku military discipline okukosa ne boundaries of public speech eri senior officer ono Muhoozi. Naye olw'okuba nti Male Mabirizi ono atera okuwaaba emisango ate okukkakkana nga bagimuggyeko ate nze nteebereza okuba nti babeera bagimuwaddewo nti genda kati oloope mbalage bano ti ne mu kkooti tebansobola
okitegeera eyinza okuba nga akasente awo n'akafunira kubanga awaaba emisango mingi nnyo neweebuuza nti afuniramuwa. Kale ebyo sigenda kubeera nga mbyogerako nyine bwe kyoba omanya nti amaze tuwa bulungi nnyo nga bwe biri stipulated mu ssemateeka wa Uganda bwe birambikiddwa obuwaayiro n'abutuwa mwasinzidde okubeera nga amuloopa n'ebintu byayogedde bingi nnyo kugamba ku biki oba kwasinzidde okubeera nga awaabira muhoozi ng'era bwe mubimanyi ebingi ennyo bisigenda kubeera nga ate nkuyitiramu kubanga byo byafuuka namulanda ti ne bwe nyogerera essaawa eno wayinza okuba wali obubaka obulala ate nga tugenda kuba tubuyitamu. Yes, tulina okuba nga tubuyitamu tusobole okutegeera omuntu abantu gwe beesiga okubeera standby generator. Osanga lumu ayinza okwogera ekintu ekinene nnyo ekinene emundu n'azoolekeza kitaawe gwe anti muganda wange bagamba Ssekabaka weeyulira ke kakola ki ke kakuluma entiiga ate munnange gwe gezaako munnange osuule omuggo kitegeeza omwana aba agenda kwonooneka sigenda kusukkawo nnyo wano tusigane mu mboozi zaffe eziddaku wano ku Uganda At Large nga bulijjo. Mukama Katonda abakuume.